Niye kalo Nantongo ewawe basamize. Kakati kalo akubulidde nti yava ku stage ng'eddoboozi lyasikirwa omulundi gutya n'atandika n'okunanaagira. Kati kalo Nantongo balekerawo muloga balabika era yali amuloga we yamuvaako yafuna ki? Kati kalo Nantongo ye mu nnyininyini ewawe baali basamize era kino tekyamugwako bugwi saagala dde awo awuddise bantu era bikanooza byali byakika kyovula kapongo omusajja omukulu yali omugezi beetooloola yonna yonna n'agamba naye mutwale wa nze ntambuddeko nabo era ne waabo abasinga manyiyo sirabangayo ku kintu kye bayita ssabo era ne kalo joda sabo okutuuka okutwala kalo gye bamutwala basooka mu makanisa sakozi bulwovayo n'ogamba abantu nti Duncan yandoga naawe obeera mu lugo. Ebintu bino byetwogerako ebyoga nti oyafunamu obuzibu n'abanga atakyasobola kwogera nze nabirabako byaddala era Kazibu Kapo yagambira nti muyite kitaawe kitegeeza ekintu kye yali afunye kyali kikanga bwawe batukira n'okuyita omuzadde nti bana kino tekiganye muyite kitaawe tetukirabangako byaliwo nze nali mukwano gwabwe ngera n'okutambula bameka ebiseera twali bana nze Jodasi Karo ne Nana alumu sho yali yatandikibwako ba yali side za mpererwe kala agenda okutuuka okuyimba agenda okumanyiza atakyasobola kukola ki kuyimba era nga alina ekintu ekigira nkimuwambala nze Kalo yali abeera Kaleerwe ko producer muta Jemba n'onaaga mukuleeta nja mukuleetera eyo sho gye bamuga Stecia gye yagambirako ntagenda talinnya ku stage nga kuliko Kalo yali ku Freedom City yali amukulu gwe bayita Ronald Mayinja bwebeera sho ya Ronald Mayinja bakalo nga bwa backup abacking abaki abayimbi ba Golden kati bonna bwa backing Stecia jja yali atudde wansi agamba yasoka namuga nti tiyamuga nti Kalo vaayo yamuga gwe vaayo abana bonambo nga talina microphone n'amala n'afuna microphone n'agamba gwe nkugambye vaayo kati abana bonna ne beetunuulira nga tebamanyi mutuufu gwe bagamba kola ki kuvaayo kati kyenva afuna microphone n'agamba Kalo tewefula tawulo nga evaayo mawanga ye manager Emboozi bamala n'emyaka egiwera nga batambuza nti basebata abaloga waliwo kirasi Zari gyagala okujjamu Shakibu agimuteekemu nga Shakibu tali ready kugituukamu saagala ogambe mbu Shakibu yabadde Fala Shakibu Ssebojjo waaji musajja mugezi kakati ngenda kubuulira Fala Zari amusangawa ani Fala ayinza otuuka ku Zari yali agenze okukola ki appearance ku kubeera kaawo n'atulako mu bantu niye Kalo Nantongo ye ewawe basamize kide mbulungi Kalo Nantongo ewawe basamize ebyo bigambo bya Kalo Nantongo si bigambo byange kubanga yagambye yagenda okudda engulu nga tatawa mututte mu ssabo kitegeeza walogezeko mu ssabo kati Kalo Nantongo ye mu nnyininyini ewawe baali basamize era kino tekyamugwako bugwi era saagala dde awo awuddise bantu bino byonna Sakozi obiraba Kalo Nantongo yakoze ensobi eri egi era kino kibeere kyakuyiga eri abayimbi bonna mulimu interview Sakozi nga tezeetaaga kukola mulimu interview nga tezeetaaga kukola ekyo njala abayimbi bakimanye waliwo interview nga nina kyegattako ng'ekutwalako obutoozi kati Kalo Nantongo yayokyezza ino interview yagikoze gyagenda okusembayo okwejjusa mu bulamu bwe anti omuvubuka we waba abuuza ebibuuzo ye alitekawo akulyetingawo ntalo ng'abuuza era nzina na pulogulaamu y'omulundi ogwo gwe gwasokera gwe gwasobe siriddamu kugiraba kubanga anti omuntu abaawa bintu bye byamugira ki byamutuukako ndowooza si musango ate oli talina buzibu omuntu akubuuzizza nti tubuulire gye nvuddewo aba alina obuzibu nze nkuwadde entegeera yange aye naawe n'oleeta eyiyo nkugambye
nze bange mbadde nda interviews nga tezikuwatagala creatingawo ntalo kankitereze bulungi ndowooza osobola kitegeera kaakati bano abaana bakalo Nantongo bakyali ba amacha nnyo kwa abasajja mu mawulire ekisooka ddala kalo Nantongo yagenze n'agamba abantu bamugamba ayimba band music bali tebagala lwe mambo naye ayimba band music kalo Nantongo yino yimba ne babitus bakuwadde kolabo lema yakola yimba ne babitus nze ndowooza nga onna kugenda mu lema byayimba ng'ate guweegomba manya oba nkoze ne bano kolabo ngenda kukola kyekirala si kutankula ntalo ekyokubira program teyina kyeyamba kalo Nantongo n'omulundi n'ogu si kalo yeka buli muyimbi era kyemuyamba anti kati gwoteekeddwa kuwakana ng'otusumulula kamera wesinza kuwakanyiza kubanga nzibya kamera simanyi kubisumulula kati nkugamba nga nzali mu bizinensi ffe kye twetaaga ku muyimbi twetaaga omuyimbi pulogulaamu yonge esobola okukuba ennyimba ze ffe twetaaga pulogulaamu za bayimbi kutubuulira bizibu byabwe faluuku abantu tebaagala kumanya bizibu byo baagala muntu ng'agenda mu maaso kuba bukubi ndongo era Jodas bw'obanga gwe manager w'ono omwana nga kituufu gwe manager bayizayo faluuku interview zonna ezisinga nga bakubidde omuyimbi oba nga manager bakubidde osooka n'ogitulamu ne mugiraba abadde bazikola baku YouTube zibeerayo n'ogaa program gye tugenda okukola etugattako ki tugattako tetugattako kati kalo Nantongo bino byali mu kwogera abyogeza busungu nibyadda abyogeza anti bwe busungu kubanga yali avaayo mabega nga yakava mu ddwaliro n'agaba bannange omanyi lwaki nti nze mba njogera ku bya movement njogera ebintu ebituufu kuba nze ndi waawaka era mbagamba nti eddagala mu ddwaliro teririiyo kuba ndi waawaka kalo Nantongo webibanga no byali bituufu yateekeddwa okubyogera nga yakavaayo mu ddwaliro n'agaba nekibadde kinzise badde bandoga naye kati essaawa ya leero faluuku osibye omuntu emiguwa ate oli mumukuba tasobola kwerwanako kikyotegeeza Stecia gwagamba tumugjewa okumugja ku siteegi kitegedde bulungi taliiwo tumugjewa kuba naye teekeddwa okuwulira sayidi ye tumanyi nti Stecia mutuufu yagoba omwana ono ku siteegi oba si mutuufu ekyokubiri agikavuma sisuubira nti ali mulevu oba akkiriza mu bino ebintu ti ono omwana baali bamulogera yakimugamba kuba yagambye bwe nava ku stage aji yaŋŋamba mbu bino mbimanyi nnyo tobyogerako ekyo si kituufu ekyo si kituufu anti kalo Nantongo agenza okujja mu golden naye bonna balimu bamaanyi bonna abadde mubadde bamaanyi era kalo ate oluyimba olwa wakala amaanyi kolabo itamanyi gye yamuwa okitegedde Kamese Kalumba yajja buzi Kamese tambula ye yatabula bandi etya anti gambye abayimbi baaliwo ye yagenda okujja nga bamaanyi nze kalo yali abeera kaleerwe ko producer mwita Jemba n'onagamba mukuleeta nja mukuleetera era kalo yali ku TV n'agamba yakatandika okuyimba nga bakoze oluyimba n'enseka n'okuseka bino nembagamba balage ennyimba z'endala kakati sakozi bulwovayo n'ogamba abantu nti Duncan yandoga naawe obeera mulogo bulwovayo n'ogamba abantu nti Duncan yandoga naawe obeera mulogo kubanga okutegeera eddogo otegeragera gye balogera bwe kiri hati solaga abantu nti mukulu bawandoga wabitegedde otya kitegeeza eno famire yaabwe ey'abakalo baali balogo baali basamize ewaabwe tekyabagwako bugwi kubanga singa atugambye nti bwe nadda engulu nga ntuyanye nnyo nembuuza tata ntuli ludda watala nanga tuli mu ssabo ne mwami gundi yatulagirira okujjawo tabiyogedde kitegeeza baava ewaka nomutwala mu ssabo nga balimanyi nga ne bameka bazagamba nti nva ku siteegi agikavuma ngamba nti bino mbimanyi tobitwala mawuli ne wano yani tugambye nti kati ngenda okudda engulu nga ndi mu ssabo mbuuza tata ntutuusewo tya tata ngamba nti twakulese mu ssabo mwami Duncan yatulagiridde wano kuba kapo ye yabagamba muyite taata w'omwana ono tiyabagamba nti mutwale omwana ono mu ssabo
ngera wakyoge ntata kapo yagamba mu tata w'omwana ono none yani tugambye nti natuuse wano nga tulagiriddwa mwami Dankani ni yade open agamba nagenda okudde obviously nga tuli mu ssabo tugenda komawo owaye ensonga za Kalogo oziraba otya kakati ebintu byabayimbi bino bibamu obubadi bungi naye olumu kamera eno ng'etunudde muntu okugattwagatta obuntu buno bwe baagasse eyakikoze yabadde yamutaddemu kamera mu mutima gwa Basseruganda oba anti wowuliriza akantu ako akali ku gundi kempuliriza nze kaagasse ne kamala ne kateekawo Stecia naye ng'ate owulira ddala nti eri yabadde emboozi ndala ng'agiyunze n'eno naye ng'abyogera y'omu abyogera y'omu naye yabadde statement ndala eyungikiddwa noono ng'abaana ba TikTok batera olumu obikola ki obikola Faluku tetwagala ensonga ya Kalo gye yabadde yemulugunyaako tugambe nti yabadde ali tebiriyo talimba sagala mugamba nti alimba kubanga gwe kyatuukako buli womugamba nti alimba ate gwe kitatuukako olimbisa ota gwe kyatuukako kakati Kalo akubuulidde nti yava ku stage ng'eddoboozi lyasikira omulundi gutya n'atandika n'okunanaagira nga tananaagirangako era Kazibwe Kapo yagambira nti muyite kitaawe kitegeeza ekintu kye yali afunye kyali kikangabwa we batuukira n'okuyita omuzadde nti banaye kino tekiganye muyite kitaawe tetukirabangako okiwulira kuba Kazibwe Kapo tanavayo okugamba nti alimba ne Haji Kavuma nti okugamba nti bino mbimanyi tobiteeka mu mawulire kitegeeza baali babirinako ko ng'omuntu omukulu bw'abeera ate aludde mu system kati Kalo okubyogera mukyamu si mukyamu kubanga olumu omuntu oyinza okwogera gyenvuddewo omanyi pulogulaamu zino ezagyenvudde mubeeramu abantu kye batamanyi ku bulamu bwo bwekiri n'owuli n'agamba kino nakyo kyatuukawo bwe kiti kakati ye yabadde anyumya lugendo lwe gyavudde n'aleeta n'embeera yamutuukako enzibu ekyasinza omukaluubiriza obulamu bwe si mukyamu era bwe yagyogedde n'akunyonya n'agamba twagenda mu mizikiti twagenda mu bapasita twagenda mu masabu okiwulidde n'agamba nze era okumponya n'ayogera n'engeri gye yamuwonyamu gye bamuwonyamu kiremu obutakola ki kuba yatugayo yagendako waseka n'amusabira n'afuluma ng'alaba ateredde baali batuka ngali mu kkubo n'addamu ne lugaano situka ne bagamba ye kibadde kitya omuntu yekka atakkiriza nti Katonda jali asobola otakkiriza nti eddogo gye riri kubanga eddogo gye riri munnange era abantu balogera ddala okutangazaamu Kalo tannayogerako nti Stecia yamuloga nga kali ke baagasse tannakyogerako ye yabadde annyonnyola yabadde ga nti omuntu omu bamugamba emirundi ng'ena okiwulira teyamwogeddeko ye yamumanyi yamusigadde ku mutima naye n'amala n'agamba nti Stecia yangobako ku stage n'aŋŋamba toyijja kuyimba nga nkola ki nga wendi omanyi saagala nnyo olumu kusiiga muntu kifaananyi naye gyenvudde Faluku nawe n'owonyumya gyenvuddewe mulimu bye twekanga ne tugamba na kino kyatuuka ku muntu ono mpozi ekyenjawulo we kiri nti olumu ate mu kunyumya gyenvudde tulumbiramuko abantu abalala olumu ekiyinza okunyiiza abawagizi booli oba ne kinyiiza abawagizi boono oba n'omuntu nga si bawagizi be ne kikola ki ne kiraba bubi naye nze kyengezaako okugamba nti omuntu anyumiza gyenvuddewe taba na buzibu owaye Kalo Nantongo ye gwe twogerako mumanyi yagambye akoze eki mbu waliwo omuntu mu Golden yamuyisa bubi nnyo atya n'amuloga n'amufisa n'eddoboozi Kalo Nantongo agenda okuziguka ng'ali mu ssabo atuuyana kati Kalo Nantongo balekerawo muloga balabika era yali amuloga we yamuvaako yafuna ki gwe omulaba tatambula omuziki tegutambula kubanga omanyize kyemmanyi mu bintu by'ensi bino ekisingira ddala Faluku era kino nkwegayidde muganda wange tobanga nnamba emu anti omuntu yenna ng'olowooleza mu ddogo otandika okuwalana abakuline ku lusegere n'otandika okuga nti Dankani lwaki yafuna kino Dankani lwaki yabeera kino alabika ndoga
omuntu yenna bw'obeera ng'oli munna omutima ng'ogwa nnamba emu nti munnange eddogo gye liri abantu baloga abantu be baloga ekiseera ebisinga bo bennyini be baba balowooza nti babaloga bo bennyini be baba balowooza nti babaloga era bw'otambulira ku ddogo nti abantu baloga otandika okuwalana banno otandika obbasalako ebigambo olemererwa n'okulemerera n'okutambula n'oganze bandoga kankuwa ekyokulabirako nze nali ne Mayinja Donald n'afuna ssente Lutaaya n'afuna Ana Mbiru n'afuna kati abantu abo bonna ne bafuna ssente zaabwe naye mulimu abataafuna kwenkana zaabali kakati singa abantu abo bakeera enkya ne bagamba nti nze kenfunye essente zino nze Seruga gundi yandoga oba nze Mawa gundi yandoga Sekamate oba ogenda kubeera mu nsi ng'otambula naye olina kumanya nti emikisa tegikola ki tegyenkanankana buli omu aba n'omukisa gwe era abantu abasinga abatambulira mu kiguruupu munaddala abayimbi n'abantu abasinga ababeera omwo mu butale asobola okugamba nti nze bandoga lwaki buli abajja okukyama bakyama waabali so ng'oluusi mbeerayo nandabikaayo nanneeyisaayo na mukisa go gwe n'ogamba naye lwaki buli abajja bajja waani wamawa lwaki bajja wa Dankani gwe nolowooza nti bakuloga naye nga tebakuloga kati nga tuzze ku Kalo nze siyinza kugamba Kalo nti baali bamuloga kubanga baali bamuloga sikola ki ate Kalo nze empalana z'abayimbi abo bonna nabeera n'abayimbi abo nga balinga bana mu Eagles kati kanjogere ku ba Eagles be nali mmanyi nti waliwo Stecia Mayanja waliwo Nantume waliwo Irene ne wabaawo ne Kusaasira abo baali bawala aba naye abawala abo teri yatambulira ku gundi andoga naye ng'ate baatuuka ekiseera buli omu n'asinga munne in fact ne Stecia yalimu buli omu n'akola ki n'asinga ku munne naye ng'amusinze ku Museveni gundi yabayitako Kusaasira n'atuuka n'okugenda ewa Museveni pa ye tagenzeeyo ku luno kati abantu abasinga yakifuna nti gundi andoga ate n'abasawo balimba abasawo bakulimba nga naawe obikkiririzaamu omusawo kubanga kati ffe twalinawo abasawo oba ono yamumanyako bamuyite Kabwa Kaganda oli aze bali yamuwulirako kubanga oli aludde mu kibuga aze bali yamuwulirako naye ng'abasawo bava eno ogendewo n'omusawo nagandi nze sigenda kukolako ne bamala ne beekubira essimu banzoyizoyi we baakolanga ansonyi oba wamuwulirako ono yamumanyi n'amala abasawo ennaku zino n'agamba munnaye nze nno kyo sigenda kikolako naye agenda okikolako ye Dankani Emitiyana kati Dankani Emitiyana oga ye omusawo ono nga muki nga mulungi genda omusawo gundi ajja okukolako nze sibisobola kati n'akubira ono ki n'agamba waliwo ajja bwati ne bwati afaana bwati ne bwati naye ebizibu bye bino kati ogenda osanga oli ng'akuba endegaawo gwe Kalo Stecia ono temukolagana Stecia ono we mulaba wano naye nga gwe n'ova wano ng'era okakasa nti omusawo oyo akola ki naye nga information yonna yakoze eki yagifunye kuva eri banne kati abasawo Abaganda zisikkiririzaamu nti gye bali era bakola naye omuntu obanga gw'okyetaddemu kibonyaabonya nnyo abantu n'agamba gundi eyali andoga kyovala nkubuuza nti Kalo eyali amulogawo yamuvaako yakola ki naye ogaanyo kimbuulira tolaba byakola Kalo nze gambuye oluyimba lwe yalukuba bakyali mu Stecia era ffe lwatuyisa bubi nnyo ng'omwana wa Golden Band oyo aleese oluyimba oyo Kalo kakati mulina kye mwadde mugamba nti yavaayo nga tayogera Kalo ayinza obanga mu kujja omukuyimba simanyi oba gwali gusoose naye abantu bava bujja ku stage ffe tubalina ng'abadde ayimbire n'ebbanga n'oyanza bamumanyi Davigomu abayimbi avaayo n'avaayo ng'eddoboozi lifudde nga tosobola kwogera ng'eddoboozi kozaki nga lifiridde ddala kati wabaawo wano bannambeemu abamanyira eddogo ng'amugamba gundi yakola ki yakuloga naye nga tebiba bituufu kankuwa ekyobulabirako bamala ebbanga nga balumiriza Ssebatooyo nti mulogo naye lindako onoyogere bakwadde balumiza Ssebatande muki nti mulogo naye waliwo omwami bamuyita Katongole ye yajjanga agamba bano bamayinja n'agamba Ssebatooyo tetumweninaanya muki mulogo era Katongole yavaayo ku TV n'agamba munne eno twawaayirizanga Ssebatooyo nti mulogo naye nga Ssebatabangako ki nze nakyogera baleme kukolagana naki abayimbi bano muneke
baleke bakwataganya kwa banaakwatagana sebatajja bawa amagezi tyoyo ababba njawukane nabo nze ne ntambuza ekigambo kya sebata nti sebata muki era bayigozi ne babeerawo ebbanga bamanyi nti sebata muki mulogo naye nga si mulego naye nga yakitambuza yali katongole ng'anoonya oluwonko olw'abano kati kalo Nantongo eyamugamba ebintu ebyo nti oba kiteekyo oba biki simanyi oba naye yabikkiririzaamu naye nga nze nsuubira nti kyemmanyi abayimbi babeerawo nnyo nga bawoza gundi andoga n'abantu bangi naye nga Duncan takulinaako mutawaana neyanziza nfunye omukisa nno kuba ekintu kye twogerako naliwo no kyashongera kireeta kati ngenda kusookera ku kyokuba nti kalo yabeera kwawo nga tayimba nze mu 2015 mwezi gwali gwa kutaano wenasinkana ne kalo Nantongo ne Jodas sebo nali nkuba simu ku radio ne bansaba mbayambeko era nga ne kumukutambuza music wansi wano biki byonna ne bafuukira ddala mikwano gyange ngera ntambula nabo ebiseera ebyo ebintu bino byetwogerako ebyoga nti oyafunamu obuzibu n'abanga atakyasobola kwogera nze nabirabako byaddala nti byaliwo nze nali mukwano gwabwe ngera n'okutambula tutambula bameka ebiseera twali bana nze Jodas Karo ne Nana alumu sho yali yatandikibwako ba yali side za mpererwe kala agenda okutuuka okuyimba agenda okumanyiza atakyasobola kukola ki kuyimba era nga alina ekintu ekigira nkimwambala ngera kale shezi mutakyazikola okitegeera Kalo omanyi naye nga gundi bwaga nti balayika basamize kituufu nze ntambuddeko nabo era ne waabo abasinga manyiyo sirabangayo ku kintu kye bayita ssabo era ne Kalo Jodas abo okutuuka okutwala Kalo gye bamutwala basooka mu makanisa ag'enjawulo okitegeera bamala ogenda mu makanisa ag'enjawulo ne balabanga ekintu kikoze eki kiremeddemu obulwadde obudde bw'okuyimba Kalo nga eddoboozi terivaayo okitegeera obulwadde nga bebaga nti ddogo sijja kukaliza ddogo nti kuba tebandoganga kera sirogangako naye kituuka kifuukira ddala nga Kalo olaba agenda okuyimba kimwambala ompulira atuuka nga tasobola kuyimba era ono kyadaga nti Haji tasobola kukola kintu Haji natuuka naye nga kimukoze eki kimususseeko ng'omuntu kubanga abeera abadde anywa ne Kalo agenda okukola Kalo bamugaa nti ati Kalo embeera nki mbi okitegeera era Haji kyenjuga nti alina yamusindika ewa Seeka amusabire edduwa era yagendayo ebbanga nga naye bw'agenda wa Seeka n'amusabira awo mugundi mu kumusabira ateera naye olufuluma nga kiddamu Kalo talina waatagenda nebeziba kyaki kwanza yabikunyumiza nali nabo kuba nali nkola nabo nga tebalina batatambula kuba bagenda mu makyaki bagenda mu basheeke abasala oli ajja kibuuza ne Haji kuba Haji enyini alina gye yasindika ba Jodas ewa Seeka abasabire era balwayo nnyo nga Seeko yakola ki era ndoza kyatwala ebbanga naye nga lwabeerayo awona naye bw'avaayo nekikola ki nekiddamu ekintu ekyo kyatambula nnyo era Jodas watu wachula manya gono watu wachula ne mawuli abamu kyalimu naye nga abantu baagala kikole ki era Haji ennyini nga tayagala kifulume nga ne bwawulira wa mawuli akikoonako amukubira kinamuga ekintu ekisaaga kikole ki okitegeera era kapo okutuuka bagamba nti bannaaya munoonyeeko kuki kyali bwe kiti nti batuuka ekiseera mama wa Kalo yali mukyala munaku nga afuma mmere eri gundi namugongo nga talinaawo ki ate nga n'ebiseera Kalo yakajja buki mu ndongo nga tewali ssente era namuga naye mmanyi kyetubagwa nti munoonyeeko ku taata wa Kalo mulaba ekintu kino mulina bigatta bikole ki ng'olwo batambudde buli wamu ojja kibuuza David ojja kibuuza agikavuma nga batambudde buli wamu baseeka bagenze mubapasa bagenzeewo nga buli wamu bakoze eki naye ng'ebintu biganye era bamala Kabo yabawa amagezi g'okukubira taata waabwe ne bakubira ku muzeeyi waabwe okitegeera era ebiseera nze yali abavuga mu mmotoka ya Salimu ono apangisa emmotoka wali eri waggulu ne tugenda era ne muzeeyi siga nti yamutwala waka mu nju oba muzeeyi alina essabo owulira ne muzeeyi yafuna bufunyi bakola ki ne babaako gye babalagirira ne bakola ki ne bagenda okitegeera naye nze wanero mugundi mu baseeka awo twatambulanga ffenna Kalo ye yagamba ani yali amugira Kalo ng'omuntu tavangayo n'asonga mu muntu nti gundi yakola ki yamukwatamu kubanga Faluku ebintu by'omu nsi eno
omanyi buli bwoga nti onandoga oba olina okuleeta obujulizi ate obujulizi bw'eddogo obutabaawo okitegeera kati ekyo nga ye n'abantu beyagamye ne bapasita be okitegeera interview yabadde tegasa kkalo jasirwako nti mwabaddemu kye bayita gyenvudde nga ku muntu w'abantu nti omuntu w'abantu ojja nogaa gyenvudde wano nafunamu obusomozebwa wano nakola ki era bantu kye bagaa nti oli keyagasse n'akaleeta n'akateeka wano kabadde bwe kati nti kale wamubuuza kusomooza ki kwewasanga nkuyimba muno mu bandi gye walimu n'agamba okusomooza kwe nasanga ye muntu yagamba talinnya ku stage nga kwendi era namumenya nti yoani Stecia eyo shaje bamuga Stecia yagambirako ntagenda talinnya ku stage nga kuli ku kalo yali ku Freedom City yali amukulu gwe bayita Ronald Mayinja bwebera sho Ronald Mayinja bakalo nga yo back up abacking abachi abayimbi ba Golden kati bonna ba backinga Stecia yali atudde wansi agamba yasoka namuga nti tiyamuga nti kalo vaayo yamuga gwe vaayo abana bonambo nga talina microphone n'amala n'afuna microphone n'agamba gwe nkugambye vaayo kati abana bonna ne beetunuulira nga tebamanyi mutuufu gwe bagamba kola ki kuvaayo kati kyenva afuna microphone n'agamba kalo tewefuula tawulo nga evaayo kalo n'avaayo nga bino bimaze okumugwako nga biri byaggwa kati bwamugamba kalo n'avaayo era yavaayo akaaba n'atuuka wansi era ojja kibuuza na keti enkeera keti yakubira Stecia okumala ndowooza bayogera okumala eddakiika ng'ameka nga mugamba naye okimanyi nti ono omwana tulina kubanga tulera balere n'ekintu kyewakoze si kirungi muki yamulabisa okitegeera kati kyekiyaga nti kwe kusomoozebwa kwe yasanga muntu kumugoba kuki ku stage okimenyemenye bulungi kakati keti kati aba inuloba itikitoko ne bakivunula mangu dinako kakati ono nga bw'omulabi bwayongedde olugero lwe bwalunyumiza kibadde kituufu nnyo naye ye ne kalo ne keti baalimu obutamanya nga ne keti yalina obutamanya ate nga tojja munenya wamu ne keti ti omuntu w'otuukira okubeera ku stage nze nabeeranga ne lutaayo oyo naye ng'atula bw'ati emabega abawala bayita ababakinga era ng'agamba kwegamba nga alabika kyobakinga nga ye takola ki lindako era n'atuuka n'emmanju ng'abakuba n'empi ng'agamba gobwedde obakinga biki kati kalo olw'okuba yali mupya kyali kirina omuyisa ki obubi naye Stecia babadde yakimunyonya ate bati yamugobanga mutima muki mubi naye nga byabaki nga takola ki kubanga omuntu watukira okugenda ku stage aveemu omuntu atandika okwetongera ng'ebizibu byayisemu biki bingi babagoba bujja ku stage ng'abakinga bubi ate ekirala kiri okusirano bwanyumiza era bikanoza byali byakika kyovula kapongo omusajja omukulu yali omugezi beetoloola yonna n'agamba naye mutwale ewa taata kati ono awunzise nti taata we era naye teyamukolako alina gye yamusindika kati gye yamusindika baali baawukana na bano gye baatambulanga abalala kitegeeza taata we yali amanyi ebitawaanya ki omwana bisa okutawanya noganda mwalaba nti gende wassengaawe Mombasa oba okitegedde era nono akiwunzise bulungi naga nti twamanya taata we yakola ki yamusindikawa naye nga birabika byali byakika kirungi ate naye kalo era kalo akoze bulungi otereeza nti Stecia yamugoba bugobi kuki ku stage so kiri si kyamawadde batandise otambuza mukyaki naye nga abantu basatu yagambye abantu basatu bonna nga bamugamba omuntu atya abo baali bannambeemu abalowooza mu ddogo otegede omuntu atolowooza mu ddogo oyo n'agamba byakika ebyakalo byakika Mawanga ye manager wa Emboozi Mawanga ye manager ya Emboozi bamala n'emyaka egiwera nga batambuza nti Sebata abaloga nga ye manager okiwulira nga bagamba nti Sebata abakola ki kana abaloga sabatya kakati agamba ku time eno nti bo tebakiriza muki muddogo naye mu Emboozi mwe balinga
balina n'omulogo gwe bakuteekanga ku budget omulogo w'enkuba bamulina nga mewa yakola ki ye manager ontegera kyenkugamba Yeah. mune ngenda kubuulira omuntu ebiseera ebisinga obungi ate asinga okuloga yakunyonyola nti eddogo teririiyo ne bwakuloga oleme kwerwanako okiwulira ne bwakuloga faluuku bino ebintu bitambula bibiri nza nti nze mbanyonyola kuba kati nyonyola bya kisajja kikulu faluuku kobenga okkiriza kobenga tokkiriza eddogo gyeriri tewaliwo dduwa mu Qur'ani ezigoba amajini tewali majini mabi galeeta ki kakati kebe bayibuli ekkiriza nti eddogo gyeriri okiwulira ekkiriza nti eddogo likola ki weeriri kyengezaako okulaga byayise byekiganti wuliriza kankubuulire kyengezaako okulaga bwana Faluuku eddogo lireetebwa emyoyo emibi okitegeera eddogo lyonna likolebwa emyoyo emibi era gyegifumba akalo yabadde anyumya gyenvuddewo kituufu yalogebwako abantu babaloga eddogo gyeriri eddogo gyeriri Devi wumba tugende ku nsonga endala kalo okusinziira nga bane nwana gyalwanamu talina point wano tanatuuka kwogera ebyo anti kalo omanyi kibayita okunyumya gyenvuddewo nze mu ntegeera yange ye muntu omanyi Faluuku edda omuntu okukola nga hijja yabanga muntu mukulu ku kyalo agigundi ngero omulala myaka gyegyo n'essaawa ya leero omuntu aba n'emyaka gye 3 nagana nakola ijja kalo talina point tanatuusa kuba kunyumya gyenvudde kubanga atandika butandisi kubanga kalo mu kisaawe ky'okuyimba kalo mu kisaawe ky'okuyimba tanaba kwenyweza waliwo omwana omu bamuyita laga kompiyansi yali emabegako yavuma katisi yamutwalako sente newini viper ranking omwana oyo nze simumanyi niye omwana oyo ebintu byanyumya era kweyo pulogulaamu omanyi nti yekuba omusumaali ku tv eyo takyakubakado oluyimba lwe yagamba emusikatisi yamuyisa bubi najja okumuyitako interview anti Faluuku mu bulamu bw'ensi eno kankwesinairi emuno kankulagenda ekintu ekyangu mulimu entu byotegeddwa okunyumya kaddanka newanyumya ku muyimbi bwayise n'omuyimbisa omunenya zinayinako omwana bamuyita Kalidi omutugumbuzi oli matini amumanyi twava ne tugenda embalala kakyeka nga tugenze kuyimba ngalo lediyo yayo tupakera mu bus tuduka ku lediyo yayo nga MC bamuyita Kakyeke naloga temujja kuyimba wano we munda bange Kampala mu ngobe naye nga napakira omwana tuve Kampala tugenze kuyimba afune ku audience yawa ye mbalala ekisaawe kyabakiyita Kakyeka nga kijjudde Azizi n'ambasada Sali Azizi alina akayimba lwayita nkumira omukwano nga lwamaanyi Azizi yanyamba omwana oyo n'ayimba naye Faluuku ekintu ekyo kyannuma kaakali kyengezao okulaga nti naye nze we navaayo Kakyeke saamugulako munnanga ate lutalo kuba namanya nti ono ye MC weeno namunoonya paka nga mufudde mukwano gwange kati Faluuku waliwo ebintu byetukola mu bulamu bwaffe nawe mwenyini nyino olinayo challenge z'oyiseemu kyogamba ogenda ozoogera wabula waliwo omuntu kyebagamba nti waliwo kibagambye kati Duncan yakuza atuuse emyaka egitulula kati kawandiika ekitabo kye ekyobulamu bwe kubanga kalo tamanyi Stecia okumugoba ku stage ensobi yava kuki kuba ye mwennyini nyini yakyebuuzaamu lwaki onangobye ku stage okitegedde bulungi kalo gwe yagenda mu ssabo niwamugamba nti gundi akuloga yababuuza andogera ki kitegedde bulungi kalo wano waali akyasima mirandira wano akyasima mirandira andi pulogulaamu gye yakoze yamwongeddeko abawagizi yamutoddeko abawagizi kati ye mwenyi yagenda okyerabira kubanga kale gye emyaka emito wotandika mbu bandoga
kitegeeza naye eddogo alikedde obulamu bwa bulijjo ngenda saaganye tujajinge bantu mu bulamu bwa bulijjo ne bw'osanga oli akajja buzzi Kampala ng'alina teete asobola okunyumiza gye nvuddewe ng'asinga ow'amawaludde Kampala buli muntu aba ne gye nvuddewe lwakuba nti puroguramu eyo kyakati teragiraba oba linagiwuliriza naye atannabagiwuliriza oba ogiraba genda ku YouTube omuntu akubuuza n'akubuuza buzibu ki bw'okyasanze okuba bw'ogulawo YouTube channel kitegeeza tekyetaaga kuba nga omaze nayo myaka 10 naye obwo mukabanga ako kewagagimalako okitegeera so nti oli baabuuza oli buzibu ki omanyi Faruku waliwo ekintu ky'otajja kugaana nti ekyo kintu kya kkale eky'obulwadde kyajja amawulire naye nga omukulu ketti nga omanyi nti musajja wa ddiini ng'ebitayagala bikola ki bitambule biina komaawo ffe tumazeeko omwezi mulamba ne Nantongo nga tayimba wantu naawe naye nga booking weeziri okitegeera yes kati nze njagala nnyo nti temaga nti gye nvudde w'abantu bakadde buli muntu waali nijingwa owole ina gye nvudde okitegeera so nze njagala nnyo tugaa nti buli omu wooli mu kyokola olina kyabadde agezaako okwogera nti gye nvuddewe tawera tagambe talina kuwera naye nze kyemmanyi ku bayimbi kubanga twogera omanyi nze kizibu kyenina ku bantu kisoga nti oli mukwano gwange nendowooza ku ndowooza yange era nsonga lwaki kugambye nti kalo ayinza okuba nga omugoba ku stage nedevifomu akyogeddeko teyamanya bamugobedde ki oyinza okuba obaakinga bubi ffe tubalabye nga ogenda okuba endongo Simakula n'agamba ow'engoma gwe gundi vaayo bangi abayimbi oli n'amukubira ki n'amukubira engoma n'ekirala ki kyeggambye nti taata we bw'abanga yagenda yonna bw'abanga yagenda yonna ng'ebintu bye bimutawaanya ng'ono watubuulidde bwe yatambulanga n'agenda buli wamu ne bamugamba nedda genda wa taatawo mumutwalo ono mwana ewaki ewa taatawo ne taatawo n'abaako wamusindika ate ono gy'atamanya oba yamusindika wa ssengaawe oba wa jjajjaawe oba mu bakika abantu babeerawo ng'ebintu by'ekika bibatawaanya naye bw'obeera wano w'ogamba nti dankani yandondoga oba ogenze dankani ono njamugana dankani abeere open kubanga dankani mumuliza bulinga nnyo yage yatambulanga ne kalo Nantongo kitegeeza ebintu bino byonna dankani amanyi ekyalinga kirooza kalo Nantongo era dankani omanyi kalo Nantongo nze kati mwami dankani kankimuleze program nagirabye yonna kuggwako mpuliriza mukugira program yonna okuggwako bwe bamubuuzizza ekyamukubya ku stage teyakyogedde ate munnange kyokka ate ng'ensonga yalwa era ne mwami dankani agimanyi kaakati Faruku mu byonna kyebalageza okulaga dankani tituyita mu bulamu bw'ensi eno naye nze sakozi wombuuza wali byesaana kwogera okitegedde kibalageza okulaga dankani kubanga ne dankani mu bulamu bwe alina challenge zazayiseemu ekyokubiri nti dankani wano wabaali batambula ne kalo Nantongo bamanyanga nti amubulya nti bwe tugenze musoba tugende gundi yadde akola ki ankwatamu naye nga yagendako mbasi nina ekintu ekimu mukulu mawa agambye muno era bwe baatuuka ne bayita kitaawe kitaawe yali agira wali oyagala omwana w'abendi afire mu mikono gy'abali babeekwasa lwaki temwankubira omwana wange nga agira bwali buvunaanyizibwa bwabwe tebwakola bubi obuvunaanyizibwa bwa taata omwana amanye era n'olwalira ano tusooka kubira beewammwe si kuba nti okola ki ekyo kyokubira taata kyali kituufu nnyo amanye nti n'omwana we bino ebiti bye bimuliko omutima gw'omuzadde yalina okunoonya engeri yonna jajanjaba omwana we atereere oleba bali balinenge gye bakikuwuliriza ekyo si kikyo kati njagala tumalirize tusokeza Zali owaye Dayasi gwatero followinga Shakibu ne gundi ne Zali nga wuno mukwano gwe nnyo era yatugambye mbuno ebyo byonna ebintu ebitambulako bwe yakola kyo kubegano bera mukwano Zali yali agenze kukola ki appearance kubeera kaawo n'atulako mu bantu ne kulabikako naye nze ndowooza ye nga bwenyini nga ogenda yamuyitanga mukwano gwe
tebali mu business tebali nga bali mu business ono manja Swakib yali ne receipt bukusaza batulaga twawandiika receipt ya sente bweziti batu wako bweziti manager Swakib Swakib eri kubana wanabeera mujajjas mukongozi bwebakomawo wano kati eri London yali manager nemufa tumanyi ng'omukongozi singa kati Swakib singa atulaga receipt kuba akolya business emu wabula nze ndowooza nti Zali kuba Zali y'okulinya takyakiina mu maalo wabula yayagala alinnye ennyonyi eno atwalireko omukongozi we kubanga omukongozi we yali akoma Dubai ebigambo bya Zali si byange yali akoma Dubai naye nze Swakib nali mmanyi nti yali yagenda ne South Africa nambe mwaja tugamba ate yali agenzeeko naye tugende maaso kakati era mbyonna kyero ekisinga okuluma Zali kwe kuba nti bafulumizza amazima eri manager we omulenzi we nga ye mwennyini amutemako entuumo y'eggambo nti bamuyambeko mu mpapulezi ogwo nno ogutali musango kubanga nyina wentuuka nga neetaagisa obuyambi neetaagisa obuyambi naye kibi nnyo Faruku omuntu akuyambi ate okukulangira era ono Swakib ngenda mutenda mutima mugumu singa yanoba dda olw'okulya audio zino waliwo okuyamba obuyambi naye waliwo okuba ng'oli mwegatta n'okwegatta nenaakutemako omugambo munnange Sakoza abakazi abo nga banaatandika okukumanyiira atandika mpola mpola andi kati Swakib n'ekitiibwa kibadde kimuweebwa ne mu banne yaweebuuse era nze bujo Swakib mumanyidde mu basajja abalinnye ennyonyi ziri ziikagaaga ntegedde leero nti adde akoma Dubai era twali muntu jo gwe ntwanga Swakib ate wali muntu gwe sitatyanga ye kubanga omanyi gwanya okubula ebifa mu nnyanja kubanga Zali yayogedde ebintu bino ng'alina obukafu yali akutte ku passport ya Swakib nambuuza mutabani akatabo kano katuuse nambuuza boyfriend bulijjo wakoma Dubai ko girlfriend nti ye nakoma Dubai bamubuuzi oyakwata passport ye kyofala oli nakubuuza nti owaayi kano kaweddeko nongamba kakakubiri oli ku bwangu ati alinga ina byagenda okuteesa ate ebitegeerekeka olwo yakwata passport ya boyfriend we Swakib yakwata passport Zali yakwata passport ya boyfriend we namubuuza nti girlfriend bulijjo okoma Dubai era Zali yalwanye nnyo era Zali nze muwe ekitiibwa mukazi nnyo yalwanye nnyo okulaba nga mwana munne amuteeka mu nsi eyeeyagaza ekyo nno Swakib njagala Zali amwebaze nnyo kubanga Sakozi gw'otambuddeko omanye ekiri eyo omuvubuka oyo nebawokane Zali essaawa ya leero Zali amukoledde ebintu hali Swakib badde avange South Africa ng'ayita wansi ng'avuga motoka eyiye BMW open roof sikyogera nagamba yali ene motoka ne miliyoni 3 abadde South Africa abadde agendera mu nnyonyi eyawa ate Zali yagambye abadde akoma Dubai ng'avugawo ng'alinnyawo ekyo nange ansingako kaakati kino kibamukoledde ekyokumutwala e London akyebaze nnyo ekyokubiri nti omwana oyo Zali amutadde mu bulamu obweyagaza era asobola okutandikira awo ne waba amutadde kati amutadde mu bulamu obweyagaza kubanga Swakib twali yali amumanyi okuggyako ffe naye kati amanyikiddwa kangendeke wa kakati Swakib no munange okubanga yagendako South Africa ne Dubai eyolanka kakati bano abagamba mbu anafuya nnyo era talabangako muntu alinga ye kati olwo gw'obaaki okitegeera gw'obaaki kubanga omuntu gwagamba nti anafuye Swakib munayo omulaba
ebintu bwe tubadde tunyonyolegana okusiza akatambi k'empuliddako omukazi oli agambye ne kashakibu kaagala kubulira wano shakibu ali wano shakibu ali wano kale tudinda bamudipotinge okiwulira shakibu wano akola ki wali kakati ngenda kubuulira olwaleero bwe bagenze esente ze bategeeragana omukyalo oyo naye alimu obulimba batya esente ze bategeeragana zali bwe bamuwa sente ezo ku mulundi ogusooka ng'aganya ogenda ku kyeyo okubiri n'abagamba zino mumpadde zagusoose sigenda kukola ki neeri mugimpe ndyoke nkole ki ngende nga bamugamba agenda asooka amaye kukola ki ono wabadde akunyonyola agambye nti jefu yali alina omuwa sente agambeko nti yazimuwa nti jefu yamuwa era ono yamuwadde zize okitegeera ono mukuma yamuwadde ki zize kitegeeza noono omukazi okuta obutambi buno bwonna yabutadde na busungu oba yena n'ekigendererwa ekyokubabba lwaki yali alikodinga emboozi eyo okiwulira yalina n'ekigendererwa ekyokubabba promota lwaki yali alikodinga emboozi eyo ng'ate agambe n'okugamba nti bino kubanga ekintu kyanyonyera kibadde kiriya faluuku teri muntu amanyi byonna okiwulira kakati shakibu alina byamanyi ebibye nga y'omuntu naye bakunyonyedde bulungi nti yali agenze nga manager shakibu tabeerangako manager wa muyimbi yenna kati yali agenze nga manager ate ku international level nga bannamuli bayinza omubuuza ebibuuzo ebiki ebingi era omukazi yali akunyonyera yagambye nti nno mumuyambeko awo kubanga ayinza opanikinga okiwulira ayinza fala mu ekyo ekyobwa manager okiwulira waliwo omuntu fala mu bwamawulire waliwo omuntu fala ku kamera oyo fala mu ekyo kakati shakibu saagala ogambe mbu shakibu yabadde fala shakibu ssebojjo waaji musajja mugezi kakati ngenda kubuulira fala zali amusangawa ani fala ayinza otuuka ku zali mudongo kyatuuka ku zali gwe mumbuulire waliwo mudongo afuna sente atya shakibu sifala kakati ngenda kubuulira shakibu omulaba shakibu musajja mugezi nnyo lwakuba enjawulo gy'ayina nti shakibu alina ebigambo bitono atasobola perepere w'abayaaye okiwulira alina ebigambo bitono ebikola bye binene okiwulira era abagamba nti emotoka siye ng'agiteekako erinnya ng'asirika kakati gwagamba nti siye ate kuliko shakibu ye namba puleti gy'avuga okiwulira bwagamba nti wano si wawe ng'agulawo musajja jjuwa musajja mugezi nnyo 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 ate ngenda kubuulira kati shakibu yagezigola na mwangu nnyo ku myaka gye kubanga ze shakibu simulaba mu mbeera yakutetenkanya kubaawo nze eva mulabye mu bulamu bulungi mawa kiki kyolaba ukiriwa mu bintu bya shakibu zali ne promota andi ebintu bya shakibu bino usabe nabiwidde bana nabifollowinze birimu emirundi ebiri oba esatu mulimu zali okutuuka eri n'atakola sho ne bwebaamu zali okubanga yagamba muntikkire shakibu mumuleete ne mubaamu zali ng'agamba nti mwami wange oyo alina by'atasobola mumuyambeko okitegedde nze kyendowooza ti byonna byonna zali ng'omukyala byali akolera shakibu tiyabimukolera mu mutima mubi era bw'ovaayo n'ogamba nti bba wange kino takisobola muyambeko wano na wano na wano tategeerawo asobole okutambula nze ndowooza ekyo tekiba kiki tekirina buzibu naye ali omulimu ovaeri n'ogamba nti ate shakibu ze simulabangako ng'ali mu mbeera mbi embeera embi eriwa omanyi valuku kakati kisinzira mu ggwe agamba kisinzira mu ggwe agamba nti gundi tali mu mbi okusinziira nga ggwe bw'oli naye bwe tudda mu mbeera shakibu omuvubuka akyeyiya okitegedde bwoliriza shakibu muvubuka akyanoonya ssente akyeyiya shakibu tannatuuka ku muvubuka oba ku musajja atuludde nti ye yamala tera talina kuyambibwako tera zali bwagamba nti munyambireko bba wange wano talinyanga ku nnyonyi ye Germany kiba kibi nnyo kati shakibu alina ekizibu kimu banze namusiganako awo ti alina mikwano gye n'emikwano gye bw'ogitunulira nga gimuwaana buki
buwanyi nawali ensobi tegikola ki tegirabawo kakati bwegimala omulabawo kubanga ze benatuukako namugamba nti yaŋŋamba ssebo ogamba ndi driver kati nti oli alina ekizibu nti bambi obudde bwe omanye emmotoka enkadde zibuguma olumu okugyako benzi yeteza nnyo okukyamuka kakati Shakibu ze namusanga nanga se waŋŋambi nali driver aleeta emmotoka nemugamba yena kyogedde naye njogera gye nakyogeramu gyo wakitegedde nemugamba gyamu mukati otereze n'agamba tisobola kujjawa ku kati ate munsabulira awo era yogera amazima ti ate wali woogenda wali bakusabula nnyo ekyo ne tukivaako emmotoka n'aŋŋamba yiiyo nenjiraba ng'eriko naki n'erinnya lye naye nga tuzze mu kya Shakibu nze namusanga n'abantu bavubuka era tekwali myaka gya nnamba emu kubanga nnamba emu ndowooza nnamba emu tayinza kuba ali awo bw'atyo naye abavubuka be namulaba nabo era ne twogera nabo bulungi nnyo nga bambi bawuliriza kati mukyala we bw'agamba nti Shakibu twamuyambira munyambira mwami wange oyo omutikke omuleete omuyambewo mu kino na kino nze ndowooza taba nansobi naki n'emu era oteekeddwa omuyambako omutwala naye zaali munenyamu ekintu kimu kusinza ku promota oli ebigambo byayogera nti bw'abanga mwatuuka ne ku mbeera nga infakiti ntaye mutandisa omubuusabuusa ayinza oba talina ssente ng'ayina zali ayinza oba nga talina ki wuliriza zali naye yenyini ayinza oba nga talina ki ssente kubanga zali bw'otuuka okugamba tisasulira agundi oyo alinnye ku ssente z'oli promota ate promota ne ssente zeno wuliriza bw'otuuka okugamba ti ssente z'olina sasulirako n'oli omuleete nga manager bali yali ayagala kutambula ndowooza na boyfriend we bw'omala bw'ozisasula tujja kwebala kati ate n'otuuka eri omuntu eyakuyamba n'akutikira ne boyfriend we omwebakeko naye London gye mwali muteebakanga kubanga ge gaali amakulu anti yali agendayo naye nga talina Shakibu okitegedde n'ayagala beebakeko mu hoteli z'e London ate nsaba bibeere nga bubiri n'ayagala beebakengako mu hoteli z'e London nga ne mwami we ono n'amukutikkira n'amuleeta n'akola ku paperwork n'otuuka eri ate n'otandika omujevuna awo Zali nze ndaba yakozeemu ki ensobi oba okitegedde yandibadde akkiriza n'akolera omukyalo oyo so nga bwe yabadde alina ogikola n'avaayo mu mirembe okusinga omugamba nti Zali yasasuddwa tulema kugira muntu oli obugumya muntu n'omutwala mu nsi ate n'otamusasula ate gwe n'olowooza nti kati kankubuulire kino n'abayimbi bonna oba n'abantu bonna njagala bakitegeere ti omuntu bagamba nti jangu embaale n'okkiriza n'ovuga emmotoka n'ogenda embaale n'otuuka embaale ate n'ogaana okupafominga ekyo oba okoze kya butumbaavu omuntu omutuufu asigala Kampala naye womugamba nti jangu embaale bw'onootuuka embaale nja kuwa balance n'otuuka embaale nga oluusi sho teriimu bantu ate n'otagenda ku stage ng'ate ne balance alimi ne ssente ezasooka wazirya oba okoze ekikyamu kati Zali wadde mukwano gwo naye yakola kikyamu bw'abanga yalinnya olina amutikira ne boyfriend we n'amuleeta n'atuuka eri ne wabaawo ekiganye ate n'atakola performance ekyaba yakoze kifu omanyi ndabye nambemu ng'atuuya n'enviiri neŋŋamba musajja wange afaaki n'ensi naye nze Faluku mu bigambo by'empulidde bye nawulidde omanyi n'ekintu kimu katwako nakalabe ku TikTok waliwo yakataddeyo n'agamba nti yabadde ataddeyo nga Shakibu apeekinga akabiina ka Zali omwana agamba nze bona akapeekinga talikuwa kitiibwa mwe muli voice note eri agambye nti lwakoma mugiyita wala yagambye nti abavubuka omubalawo naye babeera bafala babeera bafala mumuyambeko okitegeera kati mukyongera okugamba ekintu kimu Faluku mu bigambo byempulidde nga promota ayogera kubanza ebyaza sinabiwulira naye ku kyemmanyi nga mwabwe agambye omuntu yena baba ogenda kukola show ne bakuwako deposit kiriza gaana bw'otuuka ku kifo oba chef lwopinze oba olina okukola okitegeera kati mukyo kiri bwe kiti Zali baba bamuwa ssente batawo naye nga bamuwa kyemmanyi nti kuba odde nga nti bamusuulira ssente yagamba bamusuulira Zali owulira kyemugamba si bukyenji
Faruku omuntu aba government agenda kolera 10,000 nanti ono mukwano gwe batuka nga mukwano gwe bagenda maliza nga ba 10,000 nakugamba nti yatuuka mugamba nteerako Swakibu kale boyfriend we nemuteekeko ngani nga manager era ne bamusaako nga manager ne batuuka mu biseera by'ebintambula nga tewali ki namugamba munsasulire ticket tujja kuchokola ki era omukazi agambye yamusasulira 1,000 mmeka mu 5 ku 10,000 basigadde mmeka ziba zigenze si 2,5 ochaka kyamugamba kakitegeeza ate namugamba nti kyogenda okukola nze nsasulira bagita VIP mujita mutone business class ayo ne wamuteeka mu bakayola tewali buzibu era Swakibu omuntu alina mu sente yandigenze nja kwetopingirako ntulewa era yakkiriza omusaaki yagambye ne bamusuula eri baddankana gye balina otuula yosebo bamutwalira saagala Faruku abantu batuweereza pulogulaamu eno mbuliza pulogulaamu abantu batulaga pulogulaamu eno ojja bagamba nti yatuula mu VIP nga batuula naye kati kyose kyenkugamba kiri bwe kiti nti Zali bwe yatuuse eri nga sente olwedde bazipakiramu boyfriend we kati natuuka esa n'agamba tukolera kibampe sente zange nga ayinza n'okuba nga tayagala baza boyfriend bazibale babale nti ne boyfriend mwamutikka Faruku Swakibu alina otegeera waali nti oli omukyala wadde alina Swakibu naye oli omukyala mazzi mawanvu kwani era ne baga nti oli fala tokaaba no siraavu teri muntu mulaavu Faruku bw'olisanga mukazi wo ng'alina essimu gya neighbor gwe naga kino saa kyange okiraba nti akiyo nesi ekitegeera ennyo eyo tobalaavu omukazi yenna ng'akwagala bw'okolesa alabika akikoze ekyo mu nsobi si bw'ate watera obbeera okirabirawo okutambula nga kisaatuuka naye bwekito bwe kiri eyo tebalaavu kankubuuze gwe Munyonyi mulimu ebigambo ebimakinga ebyoluganda ekonome yebeere yabunna mu Luganda kyeki ekonome mu Luganda kyeki ekonome abalinnya ennyonyi bakimanyi ennyonyi bajawula mu Luganda kyeki ekonome bayawula first class bulira mu nnyonyi bayawula first class business class ne ekonome komaawo bwe wali ogenda mu America wagendera nze nagendera mu ekonome wali fala because ye yabavuna mpola kakati ngenda kubuulira kati olaba gundi we yagendedde munange no genda babuulira bulandi ziba bulandi Swakibu yagenze e London nga bamusasulidde okugenda nga najagenda alina okufunayo ki sente ani yamusasulidde muleke nga najagenda alina okufunayo ki sente kubanga yagenze nga manager okitegeera yagenze ngani nga manager kati nze genda kubuulira olwaleero lwakuba bali biased omuntu ayinza okuba tali nyanko nanyonyi kubwa Kenya Nairobi naye ate avuma agenze London okitegeera kakati n'otunuulira n'obuuza ddala balancing yeewa kati kyenjagala leka tudisikasinge bintu nambe mukyalese kyalese kirungi nnyo twalanya kunyogo si musango kakati atenze ekyenjalo kakyenkusingako era gwe nze sigamba balala nze ngamba gwe nze nagirinyako eyo Dubai era nentuukayo tugende mpolampola bwali okola ku airport tuwangana okuyitawo atuwa bukakafu kanyogera mutangaze Faruku kyembadde muga nti Zali bamusuza bubi olaba Faruku fe endongo gye tukuba ennaku ezo uwoberedde ebweru wayenda kuzembadde nga sikola twali eyo ng'ogenda mu Bunyolo eyo kati mukulu yamanyiyo twatuuka babitu sibajja ne tutuuka loogi nga basigadde oluumuzeezi nga za mutwalo naye wegamba mayiro ziringanga bina okuva wano okutuuka yetwali mutuuka mu luumu ziri abaana bagenda tujja kuzisulamu naye tugende tusule mu mmotoka twasula mu mmotoka abantu bameka mbadde njakulaga ono Zala George wogenda okunoonya sente ogenda mu mbeera yonna gy'osanze oba kati Zala yadageza mu kiti ky'abayimbi okitegedde bulungi wogenda okunoonya sente
kyosangawo kyogenda nakyo kubanga ayinza okubanga omutegesi yategeka London mu town nga yategeka mu kyalo kati bandivuze zaidi bamukomyawo London mu town kusinzira ku kirasi gyaliko ate okusinzira ku kirasi gyaliko n'ekifo kye bamutegekamu ekyokubiri njakulaga muganda wange ono swaki busagala ddawo akutiisetiise nga woogambye no lidako ekyo kituufu akusinga ansinga naate nze mu bye neegomba seegomba kubanga swakibu ekyokubiri omukulu ono agenze n'agamba ti swakibu ebigambo byalina bitini alina bikolwa ngenda kumuwa emitwalo egi ngenda gimuwera ku pano andage ettaka swakibu lyalina no mu Kampala ngogenda weeyegomba agula obuguzi giijo gwoba ogyekuwatira sebo tokuba bukubi mu nsawo otutwala ogaje ettaka lya swakibu ati ogambye wangana batwala wangana batwala ati wangana balagirira muja gamba mmimba Shakibu n'ensonga bbiri waliwo ono yagambye mbuno Zari tebamusasula agenda okuva nga tasasuddwa nze ngamba Zari agenda okuva nga asasuddwako half already nga bamusasuddeko already yali asasuddwako era ebyo byonna byalekana mu kamera bati bamuwadde sente already baali bamuwadde bwe baba bakwata ne batikka Shakibu ku ssente ze nga yasaba nti ssente zembadde mugenda okumpa mutooleko musasuleko buli kimu Shakibu already buli kimu kye bakolera Shakibu Zari yali asasuddwa already yali asasuddwa so ebyo byokukala nambuno tebansasula ebyo asooka abiveeko yali already afunyeko afuye nga talina na kye yakoze bwembadde nzija waliwo class Zari gyayagala okutwala mu Shakibu nga Shakibu tali ready gigendamu waliwo class Zari gyagala okujjamu Shakibu agimuteekemu nga Shakibu tali ready kugituukamu Shakibu nabawako wano yali ku Freedom City nga musanyufu nnyo backstage ngeri ya buli muyayi wano yali na alien skin nga bali mu spiring bannanga yali asinga ogundi nga yali so happy Shakibu bamuleta ku Boys to Men nga bawalula muwalule ekyo nkirinako obukakafu nga yeekoma bwatizalwa mugamba tugende tutuuleeri ewali ba CEO bazi TV nga Shakibu bawalula muwalule ayagala nga ne Boys to Men ayagala balaba ayagala kukoma weno mu bantu be ange Faruku nange mwennyini obanga ofunye chance yakuntwalako ebweru bamitondekanga mugita first class anteke numbamba nze wasinga okunyumira anti Faruku mulamu bw'ensi eno buli muntu alina kyakolerera wabula ebintu bino bitambulira ku mitendera nze laba Shakibu nga ali wali skin nga akuba bag nga ne spiring nga bwe bulamu bwe omanyi Faruku singa oba ina gyolima n'okwata ye enkima n'ogisamu olujege n'ojjanga ogiwalula wogitusaka n'ojjamu olujege edduka eddawa eddayo mu nsiko weebale nnyo kati kikyogambibwa amaliriza Shakibu wabeera ne bali enskin abeera bano gye babeera uliriza wamma bano gye babeera okulaba Shakibu ng'ali comfort ne bali enskin kwa baba bali kakati ku Serena bagendayo ddi bamulabe kakati ekololo ayinza okutulaga ka video nga Shakibu bamuwalula ayinza okatulaga mu namawulire buli kimu akikwata asobola okatulaga nga bamusika nga bamuwalula bwe yali tayagala big asobola kitulagako kuba yali mu namawulire nga alina kamera buli kimu akikwata gye babeera era kyobalaba bwaba kunyumiza bwaba kunyumiza akunyumiza bya Freedom City n'akunyumiza na bya alien skin kuba awo yamulaba yakwata n'akatambi gy'abeera asotula ka video ko Sereno baka akokugundi nga bamuwalula okikkiriza oli kyagamba mbu kirasi gye baagala omutwalamu omusajja we tali ready yeyo gyali yeyo nyini gyali ati ngenda kubulira tugende wamba kakati ekiriwo ekizibu kye wafuna bwe wali ovumbula akati kano tewamanya abantu abamu gye bava oba abamu bavudde mu katale oba abamu badde bayimba nkoko oba abamu baali bamaneja ba Eagles Production oba abamu bakola ku TV tewamanya naye wakuŋŋaanya endowooza ezaki ez'enjawulo kakati omuntu yenna
bw'aba ne mukyala we oba omuntu yenna alina asobola okubeera mu kifo ng'ekifo ekyo tekimuwa mirembe. Bwe basobola okubeera wano ne bagamba nti Sakozi Farouk Museveni alangiridde gwe prime minister mirembe gikubulirako awo kiri gy'obaddemu. Naye ati omuntu bw'abanga ye ali mu katale oba tamanya nti abantu babeerawo n'afuna ekintu ne kimumalako n'emirembe. Okitegedde? Kakati atuuka n'okulaba abantu ng'agamba nti abo bali bulungi, abo baamala. Kati Swakibu tukirize tugaane oli omukyala gwali naye ali waggulu nnyo waani wa Swakibu era yegamye enkuba. Okitegedde? Anjo bate yegamye enkuba naye Swakibu era omulaba kakati zali ajja wano tajjawo yajjawe waluna okulya. Swakibu tajja kwaluna n'alya kasaza ayita baabo tayita banne bananyumyako nabe. Kakati ekyo kire kyabaafiiringa windako bakwadde obuddebo ekyo kyabaakola ki kyabaafiiringa. kati ate zali muntu weeri gye batakubira na simu oba ekitegedde gye baganoga nti bwemba muyingira essimu muziteeke mu bidomola. Kati egambe nti abantu abamu abeerawo naye nga talomanyi kintu kimalako bintu mirembe. Kiriza gaana omuntu osobola okubeera kiriza gaana omuntu osobola okubeera naawe wennyini nnyini simanyi oba namba emuwaali n'omukyala oba ono naye nange mwennyini kati kanegereze ku nze nga ntudde ne mukyala wange ntambula byenkola bulijjo nga ndize ekka si byenkola era naawe n'ofuna nabbandi si byenkola ki si byenkola yatandika gandeeze sibyagala atandika okungoba ku baddankani atandika okugoba ku ki. Kati mu mbeera yonna buli lwobeera n'omuntu nga buli lwotuuka mu kifo oba ofunye omuntu ng'alina atandika okutwala mu byotalina kugendamu nga gwe si byokola ki si byoyagala. Ffe tubalabye nnyo ne bebba n'agamba kangende enzannyeko ku puulu naye nga mukyala we takola ki. Omukazi ono nze mbaje nadde njaga owulira muzali adde bweti nti nabadde manja bina ompulira 14 ne bampaako 2 naye manja yo mukazi oti yampadde ssente zange nendo mugambe naye omukazi tuwulira agamba yasasulira Swakibu 1500 owulira ate kuzizo nga bwamugamba naaba ng'alina ssente zeyakuwaako ezoga zeyakusuulira oba obanjayo mmeka. Yes, ezisazisaamu sho emboozi ewedde nedda tetujja kugira naye nga tubatumiddeko naye bapromota nammwe mwetereze bw'oba otisse omwana wa munno musasule sente bongamba balance omusasule wano wali okuyimba netutayagala wano wali bongamba Davico mu musasule mu ticket ate nazo nzo issue ya sente weeri owayo leta Davico mu kwepicha issue ya sente tulabyeko ba promoter natikka omuyimbi n'amutwala n'amugulira shopping owaye lwaki nze nsasula okitegeera kabuuze nze bw'otuukira okugamba nti olinnye ogenze muba mwakkiriziganyizza bw'otuuka eri ssente oli n'atazikuwa naggwiramu engoye naggamu negenda bisaze bibeerawo. So saagala muntu mulowooze nti omuntu bw'akola ekintu bwe kityo aba akoze bubi n'ekisinza muba mwakkiriziganyizza kuba oba tokkiriziganyizza tolinnya. Nzo waliwo babuuzaako Duncan nagamba mawono gundi ye tugikole muki interview ye nti mu Luganda kubanga oluzungu takola ki Doni Shakibu Doni Shakibu tukutumiddeko nnyo byonna gy'osinziira naye nze Doni Shakibu badde nkuwa amagezi nga ga bwereere. Omanyi omuntu adde abeere South Africa watuuka era naye ate abeera w'amaanyi nnyo. Passport gigaaye oba ogisuule tokoma weena. Mwebale nnyo mwabalire ddala tukwatagane next time. Oli promoter oli awayiriza